Jakana na Dulinga agwa kwa accident simanyi lwaki tiyafa. Museveni mugambe ti ebintu byakoze byonna yozezza n'ayanika mu ttaka talina kirungi kyakolesezza otya tata Suuli tuli ku live Twala amawulire naye bajja bbaya mukolo bwambega nammwe bajja bbaya. Ebya beach ya Bobi Wine One Love Beach Busaabala tebinnaba kubanga bigwa mukwano gwange olunaku lwajjo nakutegeezezaako nti waliwo ambasada Kintu ng'asinziira mu ggwanga lya South Africa yagenze maaso n'okubanga agamba ettaka ly'alyagala kakati poliisi eya Kibiri Police Station ne Katwe Police Station baakedde ku ttaka lya Robert Kyagulanyi Center okutudde beach ya One Love Beach omusajja ono aclaiminga nti nno lino ttaka lye era lirina okuba nga limuweebwa kakati mukwano gwange njagala nkubuulire nti nno Bobi Wine ebintu bingi byazaatoba nabyo ku ttaka lino ettaka bangi ababadde balyagala era nga kijjukirwa mukwano gwange wabula bino byatuukawo ng'amaze okujja mu byobufuzi eyamuguza ettaka lino yakireimingako ng'agamba ayagala ttaka lye ayagala ettaka lye ligende maaso n'okuba nga limuddira yes ligende maaso n'okuba nga limuddira era yategeeza nti nno yali kwegamba Bobi Wine yagaana okumalayo balance we yagamba Bobi Wine yagaana okumalayo balance wange n'olwekyo ettaka lyange njagala linzirire ebyo we byaggwa mu 2017 mu 2017 mukwano gwange mu ngeri y'emu walabikawo omusajja omulala nga ayagala ettaka lya Bobi Wine ng'ayagala dditwala naye ne limulemerera mu 2017 still obwakabaka bwa Buganda yakeera ku makya ng'ettaka mukwano gwange balisenze nga baliyingiddemu wabula baamala ne babisootinga ettaka lya One Love Beach bangi balyeyimbyemu wabula lirabika nga likyagaanye kakati ono yaliko ambasada wa Uganda mu ggwanga erya South Africa bwe nakutegeezezaako eggulo Kintu avuddeyo omusajja akalambidde agamba ayagala ttaka lye Bobi Wine mbunne ettaka lino Bobi Wine ayina we yayingira mukwano gwange yagenda maaso n'okubanga ayingira mu ttaka lye n'agaziya One Love Beach ono agamba nti no Bobi Wine beach ye ettaka lye lyali ttono kakati ye n'agenda n'asika ekitundu ku ttaka lye agamba ayagala limuddire bunnambiro naye njagala kutegeeza era okujjukiza mukwano gwange nti newankubadde poliisi egenzeeyo bino bya bulijjo babikolanga njagala kutegeeza nti waliwo akabadi Bobi Wine ke bamuliko okumwavuwaza jjukira naye bw'agenda mu mazungu ategeeza nti ayagala akube gavumenti ya Mwami Museveni ku ttaka mu ngeri y'okubabuza akasimbi nga tebakwata ku ssente kubanga buli we bafuna ssente byebize basinziirako okucunya bannayuganda n'okubabonyaabonya kakati Bobi Wine agamba tuteekeddwa okutema buli kasuwa ka ssente Mwami Museveni ne gavumenti ye kebajjamu ssente kakati ne bano bagamba bw'oba otema kasuwa ka ssente ffe ze tufuna naffe katukunyiga amapeesa bali wakati mu kubanga bagenda maaso n'omunyiga amapeesa ettaka lya One Love Beach Busaabala kakati balyeyimbyemu wuno omusajja agamba nti Bobi Wine kwata ettaka lyange olinzirize era takomye ku ekyo okulaga obwa serious nti ddala ettaka alyagala akutte poliisi 2 ne bazitwala wabula era njagala kujjukiza nti batuuse ku beach wano ne batandika okuba nga beetooloola ettaka lya Bobi Wine ne beach ya Bobi Wine oluvannyuma abasirikale balabiddwako nga bakuba amasimu ku bigambiddwa nti babadde bakubira omusajja ono ayitibwa Kintu oba omugagga Kintu ambasada Kintu gwe babadde bakubira essimu era bwe batyo ne bagenda maaso n'okubanga bakuba ebifaananyi ku ttaka lino kale nno tetumanyi kikigenda kuddako ku One Love Beach omanyi bagamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira y'abigere Bobi Wine yandiba naye bamuyise ku beach ne guno si gwe gusoose jjukira waliwo yaclaiminga ennyumba ye oba ettaka ly'emagere n'enju ng'agamba Bobi Wine yalifuna mu bukyamu mukwano gwange mu ngeri yemu ne Nubian Lee waliyo omukyala eyavaayo
n'agenda mu maaso n'okubanga claiming enjuye. Era mmwe abazze bangoberi abendudde nammwe story eyo mwagiraba mikwano gyange ng'omukyala agamba Nubian enju gy'alimu nnyumba yange, akwate ennyumba ye amen, agamba nti ttaka lyange, akwate ennyumba ye agijje ku ttaka lyange, nze nsigale n'ettaka lyange. Oba byakomawa byonna ebisingako awo mukwano gwange tujja kubanga tubikutuusaako, byonna ebisingako awo tujja kubanga tubikutuusaako mukwano gwange. Naye of course Bobi Wine yagamba bino bya bulijjo, sirina nakyentidde wadde n'akatono, ffe tujja kubanga twongera okubanga tubikutuusaako. Jjukira nagamba nti Bobi Wine, omusajja omu yagamba nti Bobi Wine wotamuggyako kisiraani omuggyako omukisa, ate bw'omwogerako obubi baabo baweekubye ejje. Kakati gavumenti ya Tibahabulwa Yoweri Kaguta Museveni generaali bali serious mu kulabanga omusajja ono bamukoonola paka ku ttaka, bamukoonola bakube ebyensimbi ebyenfuna ye byonna paka babiteeke ku ttaka. Wabula naye agamba nyimiridde ndi stede, ne bwe munaakwata ki nja sigala nga mbavuga, kubanga amazima gali nti bwe kaba kati ka byabufuzi mu ggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu without no doubt y'alina akati k'ebyobufuzi. Oba okyagala oba tokyagala, buli nsonga ya byabufuzi namuziga yaayo kati ye Kyagulanyi, oba mu gavumenti oba mu opposition, buli omu alinda okuwulira agambye eki. Kale nno katulinde ebinaaba bivudde One Love Beach, wali ku beach ye eya Busaabala. Abantu gye baaliranga ebyennyanja jjukira baagijjako okubanga ekola, tekyakola n'okuyimba baakumugaana, kati ali awo. Era ye yavaayo n'ategeeza nti okuyimba gwe mulimo gwange, kakati gwo baaguŋŋaana, nange nina okweyiya ng'omuntu. Bye bivudde sayidi zeeyo mukwano gwange, ebisingako awo ŋŋenda kubanga mbikuleetera. Ky'olina okukola mukwano gwange, genda mu maaso n'okubanga osubscribinga channel yaffe, wa video yaffe like. Mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala mikwano gyange mwenna gye musinziira bambi okubanga mutugoberera. Okola kyamaanyi nnyo muganda wange, weebale nnyo, weebalire ddala okubanga otugoberera. Kakati wa video yaffe like, subscribing omupya yakatwegattako eya subscribing edda. Salute, nkwagala nnyo. Ngenda batera wano for now. Mukama abankuumire, mubeere bulungi. Peace.